Waawo akati omwana ono mu kifaananyi alaga nti mwana muto era alaga nti mwana atannaba kuweza myaka 2 wabula mwana muto yakasuumuka mu kitundu eky'obuwere alabika nga tannaba na kuyimirira oba kutambula naye omwana ono mu kifaananyi kino alaga nti amabeere ge gali mu sayizi ey'omwana ali mu senior 2 mabeere ge makulu gatuuse okuyonsa mabeere ge gazimbye bulungi ate nga si bulwadde wabula bye byewuunyisa bye tulaba mu bantu. Lwaki ebyewuunyisa bino bikomawo ku nsi? Emisambwa gye muloota buli budde n'oloota ng'otambula n'abakyala ab'enjawulo n'oloota ng'oyonsa abaana n'oloota ng'olina ekibinja ky'abaana n'oloota abafumbo nga beekola oba n'oloota omusajja ng'oli mukazi n'ajja ekiro ne muzannya akaboozi oba omusajja n'akukozesa mu kweyagalira nga mukkaanya ekiba kitegeeza nti olina bbaawo mu bulamu bwo. Ekiseera ky'olooteramu nga weegatta n'omwana wo gw'ozaala, ekiseera ky'olooteramu nga weegatta ne mwannyoko, ekiseera ky'olooteramu nga weegatta n'omusajja gw'otategeera oba omukazi gw'otategeera, ebintu ebyo bw'otabimanya ekiseera ne kiyita okumala ebbanga mwe muva bino. Akati omwana ono azaaliddwako amaanyi g'omusambwa ogwa Nnaalongo, mwana muto, mwana wa mwaka gumu n'ekitundu, mwana akyali muwere, mwana tannaba kuyiga kwogera naye amabeere ku kifuba makulu. Akati abazadde b'omwana ono abamuzaala mu kika kya kitaawe mwasibuka omusambwa gwa Nnaalongo gubabanjizza okuva ku mirembe 4 nga gubabanja okuyimirizaawo obulongo bwagwo. Maama Nnaalongo yaani? Maama Nnaalongo yeeyolekera omuntu. Abantu bangi oli aloota ensuku, oli n'aloota ebitooke, oli n'aloota olusolobyo oba ekiwabyo oba akamba akaganda, oli n'aloota enzizi ez'enkoma, oli n'aloota abakyala nga bali bwereere, omukyala ng'akwebambidde akulaga obusolo, oli n'aloota nga mwami ng'alina omusambwa gwe yeegatta nagwo buli kiro, oluusi yawasa naye ate mu kuwasa omukazi amuyina ewaka naye ate alina omwoyo omulala bwe basula mu kaboozi kumpi bya buli lunaku. Okulaba obwereere bw'abakazi ab'enjawulo, okuloota ng'oli mukazi ng'ebisa bikuluma ng'olinga ng'omukazi agenda okuzaala, okuloota ng'oli mukazi n'osanga muleeba ng'eriyo abazaala, okuloota ng'oli mukazi n'olaba nga oyonsa abaana, okubeera ng'oli mukazi ennywanto z'amabeere ne zibeera nga zikuluma. Ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Akati enda omwami n'omukyala olutuuka nga beefuna, omwami alina amabanja bwe gatyo, alina ne byalaba nga yeebase, n'omukyala gw'owasizza alina byalaba nga yeebase. Ebintu eby'enjawulo eby'obuseegu, ebyakaggwa ensonyi, ebintu by'amawemuukirano, ebintu by'obwerere bw'abantu, ebintu by'abakyala abakulu ba Nnaalongo bajja ne bakweyoleka. Oluusi abaami abakulu abali mu makanzu, oluusi mu makooti bajja ne bakweyoleka. Akati enda ezo 2, enda y'omwami n'omukyala ebukojja ne ku kika bajja ne babeera n'ebbanja ne bajja balisisinkanya ne bazaala omwana afaanaganako bw'ati. Omwana muto, mwaka gumu n'ekitundu, tannayiga kwogera naye amabeere ku kifuba gatuusizza okuyonsa. Akati ebyo byonna byonna mabanja mu nsi muno, okuzaala omwana ng'amagulu gonna geegoyezza nga malema oba emikono nga mirema, oba n'ozaala omwana ayiika endusu, omwana nga tategeera, omwana n'alemererwa n'okwogera, omwana n'akula ng'ensingo ndebevu, atambula omutwe gwewese, atambula ayiika endusu, wamma nga nawe bw'oba okiraba kingiringiri oba kimpemempemi. Ebintu ebyo bivudde mu mabanja emabega, abazadde okwetuulako. Taata ne maama ofunye omukazi, taata ewaka muyina ebbanja ddene, ensonga za Lubaale muzoogerako muzikomya mu kkubo, oluusi tewaliwo azoogerako, oluusi bw'ozoogerako teri ayagala kumanya. Famire abamu balokole. Akati ng'ojja owasa omukazi naye ng'ewaabwe bali bwe watyo. Amabanja gano ag'okuzaala ebyana ebiringa ebyengiringiri ebiyiika endusu, omwana w'otuukira omuzaala afaanaganako bw'atyo, ebbanja liba lisusse ku mirembe 2, liba liri mu mirembe 4. Akati ng'omusambwa gwo gwennyini gwagala kwejjira. Omusambwa gukulaga bulijjo Lubaale nga mwana muto, n'oloota ng'oweesa omwana, n'oloota ng'ositudde omwana. Mu mbeera eyo twabagamba omwana ye Lubaale. Lubaale alabirirwa bulabirirwa, Lubaale mwana muto, Lubaale akongojjebwa bukongojjebwa, ffe tukongojja Lubaale. Kati ebyasa 4
bwe mugaana okulabirira Lubaale kubanga Lubaale mwana balowooleza mulowooleze ate bategekera mutegekere era kyovula nti abantu abaliko Lubaale tabeera gulira Lubaale tababuulira nti kino bamala kutambula nnyo bo bennyini ne beezuulira nti empewo ezikuliko za kika kino era zaagala kino zizira kino era zitereera bwe ziti kyokka empewo ziba zimanyi bwe zirina okutereera naye empewo tezisobola kukiinayo wadde omweso nti oba tutereera bwe tuti olitambula paka lw'olizuula tutegeera ekyo kye bayita omulangira akongojjebwa nga bw'olaba ekimera kino ekyenzirugaze ekituula ku muti omutuba ekimera ekyo kimerera ku muti mulala era ku kiriira kyo tekigenda ku ttaka ne bw'onooba onoona ab'eddagala ly'ekimera ekyo ebiseera ebisinga obungi bw'oba oliwanula teriyina kutuuka ku ttaka awo nno n'olyoka onaaba omulangira akati mu mbeera eno ey'abaana bwe bati amabanja gaba gasusse omusambwa bwe mugaana okugulabirira mu bulungi gusalawo owasa mukazi wo nga muzaala omwana kingiringiri temumusuule temumulekeewo olina omuyonsa omwana n'akula agaaso agamwa ayiika endusu eminyira apama waatudde apama mu ntebe obwongo ne bwesulika omwana asigalira kutegeera kwa mwana muwere nga ne bw'omugamba ekintu tasobola kitegeera omwana omuzaala nga kingiringiri kyokka ye mwana wo omwana bw'omala omuzaala n'akuwa ekibonerezo ate tafa n'abeerawo n'omulabirira omwana oyo akulemesa emirimu toddamu kukola maama osiibanga waka otereza mwana oyo talina muntu gw'osobola muwa amukubeerere naye tolina gw'osobola mulekera olekeraawo okukyala olekeraawo okukola olekeraawo okujja mu bantu ne bw'oba wandigenze ku lumbeerwa neyiba okole emirimu oba ku mbagano okole emirimu omwana ono takusobozesa kuba tolina muntu gw'oyinza mulekera buli kadde aba yeepamira yeeyonoonera aba ayiika endusu buli budde maama we gw'obeera olina omusobola akati emisambwa kiziva zisalawo ne gikutikka omugugu ogwo ogirabiririra awo era omwana oyo aba atuddemu amaanyi gonna ag'obuyinza obwa Lubaale wammwe era ebiseera ebisinga mu kika abaana ne bamala okwesulika ne bafaanagana bwe batyo ku mulembe ogwo ekika ekyo tekitereeza Lubaale kuba Lubaale ajja yeewunzise atuula yenna mu mwana oyo yamusiruwaza amuyinga obuzito omwana oyo Lubaale oyo amukwata muwere nga muto Lubaale oyo najja ayitirira ku mwana mu bwongo kati omwana oyo obwongo bwe bwonoonekera ng'akyali muwere tebusobola kugolokoka era abaana abo babatambuza nnyo ku basawo naye tebalina kye babakolako omwana oyo azaalibwa bw'atyo aba alina okukula bw'atyo okutuuka lw'alifa gaba maanyi ga Lubaale nga mangi nga gamususseko ku mutwe nga gamuyitiriddeko ku mutwe era omwana oyo tavumulwa okitegedde akati omwana oyo aba atuddeko obuyinza bwonna okuva ku mirembe ng'ena akati omwana oyo Lubaale bw'abanga mwagaana omutereeza mwagaana omulabirira mwagaana okuzzaawo ebibye mwagaana omuddaabiriza kyava aleeta omwana oyo mukafiiremu mwe ng'abazadde mumulabirire paka kuba teri muntu ali mubalabiririrako ekijja tebakipangisa bamirirwano ku kirima ekijja tebakiteekako bapakasi ku kirima ekijja mwe mukyerimira mwe abava mu musaayi gw'abantu abaazikibwa ku kijjooko ne Lubaale bw'abeera okuva lutandise Lubaale tosobola kupangisa mu kiga n'omugaa nti jangu onyamba onsamirireko tosobola kupangisa abantu bakukyalo nti mujje munyambe munsamirireko Lubaale lwoya lwa munyindo olwejja wekka Lubaale omunoonya wekka Lubaale ofiiririra bw'omu mu Lubaale oyo akati n'omwana ono bwe kiri bwe mugaana nga mwagaana okutereza Lubaale oyo ng'abawa omwana abakubako ekirabo eky'omwana bw'atyo omwana oyo aba wakulabirira okutuuka lw'aliva mu nsi era omwana oyo nga Lubaale bwe yagamba nti leka ebyo byonna ongoberere n'ogaana omwana oyo bw'omuzaala aba amaze obbikulessa teri muzadde alina mwana oyo alina waaja teri muzadde alina mwana oyo yeetaayiza mu mikwano gye teri muzadde alina mwana oyo asobola genda kukyakalamu ng'omwana oyo amulina akati ne wajja wabeerawo ekika eky'omwana nga y'olumbe lutandika butandisa omukuba oyo avumulwa kyokka omwana oyo avumulirwa ku nnyina singa mama aba yeevuddemu omwana nga tannaba kwonooneka nnyo tannaba kwesulika nnyo mama we ne yeevaamu n'atambuza ensonga z'olubereberye omwana oyo adda engulu naye abaana abatadda ngulu tubadde twogera ku baana abazaaliddwa nga bingiringiri omwana agenda okuva mu ssa erituula oba eryavula ogenda okulaba omwana ng'ayiika endusu ezitakoma ogenda okulaba omwana omutwe guba gwesulise ogenda okulaba omwana nga yenna naawe maama we otandika omula nti naye omwana ono alabika tajja kubaamu magezi mu mbeera bw'etyo akati obujeemu bw'abantu okusuula ennono abantu balowooza nti amadiini bwe gajja ennono yavaawo Lubaale akugamba bw'ati
tetulivaawo wabula obusiru bwammwe bwe bubalowoozesa nti twavaawo. Empewo zisigala zibaluma. Oli ne bwagenda mu kyaki n'alayira n'agamba ndokose Yesu ntaasa ku bintu byendaba, ebintu ebyo tebimukaayanya, bisobola omuwa akalembeeza ka myaka 2 n'asiruwalira ddala. Agenda okulaba myaka 2 nga bikomyewo. Lubaale takuvaako omala kufa. Lubaale bw'alaba omwekanyiza nnyo akusasula mu bukulu, akusasula mu bukadde. Osobola okubeera n'abaana 7 n'obaziika bonna ne baggwaawo. Osobola okuba n'abaana 8 n'ofiisa abaana 7 ne wasigalawo omwana omu. Be bazadde b'osanga babasibye ebiwuzi mu lubuto nga takyalina nagakaaba n'agali atakyagayina, agali emmere ng'abaana be basaanawo alaba abandi badde bamuziika n'afa mu bunaku obw'ekitalo. Abazadde abafuna abaana abafiira mu bikangabwa, accident yajiiridde mu nnyumba, okitegedde musota gwamulumye, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno be bano abaana abazaalibwa mu byewunyo bwe biti. Mwana wa mwaka 1 n'ekitundu muwala tannayiga kwogera naye amabeere makulu ga muntu mukulu. Omusambu ogutudde mu ludda olukyala olwa maama Nnaalongo lwabanja ne lukoowa. Kani lusalawo luleete omwana ono lumufuule ekingiringiri, okitegedde. Era essaawa eno kati bano bannannyini mwana ono singa babeera nga babadde banoonya Lubaale mu budde buno tebasobola kumufuna, okuggyako omwana ono ng'amaze kuvaawo, omwana ono ng'amaze kufa. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.